banange njagala okwaniriza abazadde baffe abazaala abagole bano bazadde ba Sozi Kenneth Jonathan ne Gloria Namubelo banange abazadde mwebale nnyo mwebale ddala okujja mu masomo gaffe batugambye ku mukazi omulungi jabo Gloria omukazi atasobola maka maka matamuwa maka omukazi omulungi ayamba omwami okuwangaala obulungi bw'omukazi tebuli nnyo ku ngulu obulungi buli munda abaana batu bano Kenneth ne Gloria baseeko empigi gy'embeera ne baana bako ne tunywa ffenna ka caayi naye ng'empisa ziri ku bali nga ne Kenneth ajja kufukamira ono Gloria nalime nga baako okumala kubanga nga ndaba bino bye bayingiramu tebali mu kutomera tutomere baagalana ate beetegefu okutuusa ebiragaano bino mubaaso kakati Gloria batugambye alimala emyaka gy'obulamu bwe kuddembe ne bagamba nti omukazi omulungi tasingika kubanga ne mugagga neemugwavu babeera basanyufu kugamba omukazi omulungi ayamba bba ayamba omwami we okutambuza amaka tetukusindika okukola oyamba omwami woono Kenneth musobole okutambuza amaka amaka tigakulemereranga weyambise experience gyofunye mu masomero weyambise ebitone byo weyambise gyebaitanaga omubuto olabe nti amaka ogakuuma bye mugendamu byalubeerera beera buwombeefu ne bagamba nti ng'enjuba ey'okumakya bwefaayo ng'enyirira n'obulungi bw'omukazi bubeera mu nyumba erabiddwa obulungi kati nnyaba okusaba genda obeere omukyala atawunyikamu ebikolwa byo bikufuule by'amaanyi nnyo mu maka ga Kenneth sometimes nga mweyongera some things become more important yogeranga ku kariyas amaze munaafuna children muyinza okuzaa nogamba paka njagala kugenda kweru njagala kukola bino mikwano ebintu ebirala bye munaafuna nga mukudoona tetukerebisanga amaka olina okula nti amaka bafuka priority baawa afuka priority mukyala afuka priority eva omwagalwawo alina okubeera number one in your life era njagala basaba buli kaseera mugezeo okulaba nti you appreciate muno bwakola akalungi omwebazangako ate akalala datingi tennakoma buli kaseera mubeerenga lake mujongeramu ebipya mugendangako autu oba nemugamba olwaleero tugende kutujako ekyemisana wote naafuyamwe buli omugoni okulamu nomugiyiriza love is an empty box marriage is an empty box mulina okuteekamu nnyo okusinga bye mujjamu mulabe nti amaka gammwe gatambula buli kaseera buli omubeera nga olabika bulungi Gloria kuuma figa abasajja bagamba oba osobola okola z'amawulire nti omukazi bw'oyonooneka figa newekaddiyakaddiya owunyawunya totegeerekeka omusajja abeera disinterested katolina okulaba ono naawe se toyonoonekanga weekuume nga buli kaseera olina kubanga olabika bulungi every time you must keep yourselves young olina okulaba nti buli kaseera you are appealing you are happy yakubeera awo ali noobeeranga atakyanyire olina okulaba nno nze ndifaaza naye bannanga bakusanga bene faaza tukwagala nnyo neeyongeramu amaanyi kati okigambanga mukyalawo I love you bane thank you for being there for me obugambo obwa musore thank you I will appreciate what you do for me wongera abantu okusigalanga batambula njagala basaba mufuna myaka nemutuula nemugamba myaka etaano tulina kwerabira wa myaka etaano tukole kino tukole kino tumerenga mbeera a shared future together ate sente mukole sente kuwalanga obwavu kubanga obwavu nabo bumenya amaka bannaye nga sinafundikirira ddala wenna abali abalina amaka mukuma amaka gammwe buli omu oba olina omukazi oba olina omukyala okuma amaka gammwe galeme kumenyeka mwenamwenamwena abateekateeka okunoba weebuuza ogenda kunobera kwabe mukuma amaka ate musobole okulaba nomuwanga abaana baffe abato abavubuka ono webakoze nabo mubikole omuzadde yandiyagadde ate okumbagayo wekyali mulamu naye bannange nobeera awo olina abaana abawala abekyalo bonna bonna abaana baako ne bafumbirwa bano bawasa kyokka ababo bali awo
Neba singa no kurungi kuchara. Mazima no kemena nakakani ya singa mbali jande ba mtuwala. Awenda ni ya kenda. Banda banda kengeli ya diba kenda. Nengo uko mwana kurungi ya soma alibali. Banda mabana mleko kutumia pressure. Mfunawa sadia. Mugende mugeza ukula matuna mtu kwa kuminebi. Mtu kisomoka. Mwengaidi demu kama watu kuteke muna amani. Namwe ba tata neba mama baganyo kutatibwa. Nega mkuse, mwini nebaga zumna, mwini nezabana, nezaba zukuru, nezevi alo. Nega mkani, sababu kama bakwate kumishina ambino chino, haba yanga msukuru kutayo. Mwineteba mama, wano, mwineteba mama, basukuru kukuzo kufungu. Kene kine kuno, njagalo bagaliza ama kama luti. Mbasubi sopa sabile sala zange, nukuta mwela na mwe. Mbasaba mwele nesu, bija kusoboka, mukama japutambula na ajabalu anila, ila japa wanguza. Mbakwafa mama miki na malia, mwezi kuno kwa sakule, aba oleleze, mwufumbo kuno, mwujemu simono, ate mkutuse masobo mukama, ate msoboro kwezi mano mukama, ebile mbili.